is going on? You didn't tell me. Mama, don't say so cool, ba. Nago basa nga. Nga say so basa nga nange chiche chiriwo. Ono muku ba champion gola. Abana ba babera mu. Bari yo so atenge so babera ka. Very muzali. Chatambo. Bampita Charlie Pavasta Nganze ekiruubirirwa kyange kyandeeta mu power lifting okulabika nti abantu abaliko obulemu tunyomerwa tibatwala ng'ekikulu nti tuyinza naffe okukola ekiriyo ate kyandeeta ne mu power lifting okulaga nti naffe abakyala tulina kye tusobola okwekolera kubanga basinga obungi bwe bandaba mu kagaali bagamba ono talina kyasobola wado okulinnya awo amadaala bagamba kwera ono anaagalinnya bagenda kulaba nga ngalinnya ekyandeeta mu power lifting kufuna amaanyi n'okulaga abantu bonna nti okubeera obulema si buteesobola buli kimu nsobola kikola biki byofunye mu power lifting mu power lifting nfunyemu ebintu bingi manyikiddwa ntambudde amawanga agawerako Dubai ntambuddeyo nnyo Italy ngenzeyo UK ngenze America ngenze bintu bingi gye nfunyemu mu power lifting kubanga olwedde nina n'omwana namuwerera kujya emizannyo just mu power lifting naddala mukimanyi bulungi nti ffe abaliko obulema batusuulira abaana bw'oba ozadde omwana abeera wuwo nkulayirira omwana wange namuweerera kuva mu P1 mpaka kati ali mu S6 kata agenda Makerere era mu mizannyo buba kati bw'oyinza okuwa omuntu ng'ayina mupangira kuli Power.